yasigwa omunga yazala abaana ku n'abalewerera n'abalabirira n'abambaza n'abasomesa naye olw'omulembe guno ogwa Museveni abaana kumi nga tebasobola kulabirira namwandu omu muloza abaana butaagala nze sandi egombye kuzimbira maama wange nyumba nungi ne taata wange sandi egombye kubaliisa bulungi sandi egombye kubambaza ne babeera bulungi ne gavumenti eno yatufunyafunya dda obwongo n'amagulu n'emikono tulyawo tuli bazzolo Nena mwabazadde mwagala tubeere bazzolo kimwatuweerera ki abaana bagenda tuuka bagambe lwaki mwabazaala kuba babonyeebonye ekimala beerwanako baagala okwerwanako mubayita bafujjo si bafujjo baagala kukyusa mbeera nabo beyagalireko mu mbeera nga ne mwayagalako emabega nga mukyatunda emmwanyi zirimu ssente nga mukyatunda amatooke ne mwambala buli kulisimansi kati mukazi bakazi bameka abambadde olugoye olupya ku kulisimansi eno bakazi bameka bakazi bameka abakoze enviiri ku kulisimansi eno amu balina bigundi byabwe eno sima babiyita batya agenda n'akyozaamu n'akyanika wali enkeera n'akiba ku mutwe nikikuba ku mutwe kuwandyagadde nawe okugamba nga obeera muwigiosimaye wuyigi enkadde esiwuuke bakazi bameka abayambadde engatto empya bantu bameka abayambadde engatto empya abasajja bameka edda bajajjaffe baalyanga ennyama ne basala embizi namba ne bagirya ne bakuta embuto ne zizimba ne basala embuzi nayo ne bagirya nete ne bagyesonda naye twalya kanyama ku kulisimansi ne kagwamu mu ntamu nakati ne bwezigenda ziwunyamu tezikyawunya nnyama mulembe guno mulembe gwe mulemeddeko mulembe abagamba nti kakati mbwe muli mukuwagira Bobi Wine omuyaaye ate olaba tusimba emabega w'omuyaaye ng'omulungi okya tukyakwesiga tani muyaaye tolabanga nawe oba opondoose nnyo abantu okusimba emabega gwe bayita omuyaaye omununuzi waffe gwe omununuzi waffe gwe tulaga waliwo bantu bangi omanyi abawagira gavumenti eno buli omu awa ensonga ye kati mubasangawo bajjajja simanya bagamba nti era ffe tetuli baganda wetunateekako ono wewaffe abadde atumanyidde atugumiikiriza tunateekako omula bagenda tugoba Museveni baani abaamuleeta si baganda bo nga baamuleeta ne bamugumiikiriza ate balaba nti si muganda sibe baamukweka nga mbibanyi sibe baamukweka nga mumayumba gaabwe sibe baamuwanga ebyokulya ne bamuleeta nga bamwabantu omu nga yazaala abaana ku n'abalewerera n'abalabirira n'abambaza n'abasomesa naye olw'omulembe guno ogwa Museveni abaana kumi nga tebasobola kulabirira namwandu omu muloza abaana butaagala nze sandi egombye kuzimbira maama wange nyumba nungi ne taata wange sandi egombye kubaliisa bulungi sandi egombye kubambaza ne babeera bulungi ne gavumenti eno yatufunyafunya dda obwongo n'amagulu n'emikono tulyawo tuli bazzolo nena mwabazadde mwagala tubeere bazzolo kimwatuweerera ki abaana bagenda tuuka bagambe lwaki mwabazaala kuba babonyeebonye ekimala beerwanako baagala okwerwanako mubayita bafujjo si bafujjo baagala kukyusa mbeera nabo beyagalireko mu mbeera nga ne mwayagalako emabega nga mukyatunda emmwanyi zirimu ssente nga mukyatunda amatooke ne mwambala buli kulisimansi kati mukazi bakazi bameka abambadde olugoye olupya ku kulisimansi eno bakazi bameka bakazi bameka abakoze enviiri ku kulisimansi eno amu balina bigundi byabwe eno simaye babiyita batya agenda n'akyozaamu n'akyanika wali enkeera n'akiba ku mutwe nikikuba ku mutwe kuwandyagadde nawe okugamba nga obeera muwigiosimaye wuyigi enkadde esiwuuke bakazi bameka abayambadde engatto empya bantu bameka abayambadde engatto empya abasajja bameka edda bajajjaffe baalyanga ennyama ne basala embizi namba ne bagirya ne bakuta embuto ne zizimba ne basala embuzi nayo ne bagirya nete ne bagyesonda naye twalya kanyama ku kulisimansi ne kagwamu mu ntamu nakati ne bwezigenda ziwunyamu tezikyawunya nnyama mulembe guno mulembe gwe mulemeddeko mulembe abagamba nti
kakati mwe mwini mkuwagira Bobi Wine omuyaye atula batu simbe mabega omuyaye gomurungi yochatu cha kwesiga tani muyaye kwa langwa nao opondo senyo abantu okusimbe mabega gwe baito omuyaye gomununuzi wafeku gomununuzi wafeku tulaga Bobi waliwo bantu bangi omanya abawagira gavumenti eno buli omu awe ensonga ye kati mubasanga bajjajja simanya bagamba nti era ffe tetuli baganda we tunaateekako ono wewaffe abadde atumanyidde atugumiikiriza tunaateekako omulala bagenda tugoba Museveni baani abaamuleeta si baganda bo nga baamuleeta ne bamugumiikiriza ate balaba nti si muganda sibe baamukweka nga mbibanyi sibe baamukweka nga mayumba gaabwe sibe baamuwanga ebyokulya ne bamuleeta nga bamwaandu omu nga yazaala abaana kkumi n'abalewerera n'abalabirira n'abambaza n'abasomesa naye olw'omulembe guno ogwa Museveni abaana kkumi nga tebasobola kulabirira namwandu omu munoza abaana butaagala nze sandi egombye kuzimbira maama wange ennyumba nnungi ne taata wange sandi egombye kubaliisa bulungi sandi egombye kubambaza ne babeera bulungi ne gavumenti eno yatufunyafunya dde obwongo n'amagulu n'emikono tulyawo tuli bazzolo munamwe abazadde mwagala tubeere bazzolo timwatuweerera ki abaana bagenda tuuka bagambe lwaki mwabazaala kuba babonyeebonye ekimala beerwanako baagala okwerwanako mubayita bafujjo si bafujjo baagala kukyusa mbeera nabo beyagalireko mu mbeera nga nemwe mwayagalako emabega nga mukyatunda emmwanyi ezirimu ssente nga mukyatunda amatooke ne mwambala buli krisimaasi kati mukazi bakazi bameka abambadde olugoye olupya ku krisimaasi eno bakazi bameka abaakoze enviiri ku krisimaasi eno amu balina bigundi byabwe eno sima babiyita batya agenda n'akyozaamu n'akyanika waali enkeera n'akiba ku mutwe mukikuba ku mutwe kati gwe wandyagadde naawe okugamba ngaobeera muwigiosimaa wuyigi enkadde esiwuuke bakazi bameka abayambadde engatto empya bantu bameka abayambadde engatto empya abasajja bameka edda bajjajja ffe baalyanga ennyama ne basala embizi namba ne bagirya ne bakuta embuto ne zizimba ne basala embuzi nayo ne bagirya nente ne bagyesonda naye twalya kanyama ku krisimaasi ne kaggwaamu mu ntamu nakati ne bwezigenda oziwunyamu tezikyawunya nnyama mulembe guno mulembe gwe mulemeddeko mulembe abagamba nti kakati mbwe muli mukuwagira Bobi Wine omuyaye atula batusimbe mabega w'omuyaye gomulungi yochatu cha kwesiga tani muyaye kwa langwa nao opondo senyo abantu okusimbe